leka kulabaja muganda wange soko kwatemo leka kukwata chintu kya muwendo kigambo Kadaama kuchiteka ku musiru siru ya nonye sente lwa mukwano kale soko buze njagalota odemo ya nesoge omugwagwa gwagwe yakolede Bruno ke surprise ushitege decho kwenda bo musamba Kadaama bali na value abagende bweru kukola ne chaba twala bachimanyi teri yo Kadaama musiru ayinza kuata sendeze kuzono nera musajja. Uchitegede. Sio njide mungi taandike buu. Iye, ndio mguwagwa guwagwe ya gendo kwebu damakomba walabu. Kwa itajena kumalako contract ya gendo kwebu damakomba walabu. Nganecha mtu wala tachimanyi. Ya korende Bruno ke surprise wa mulabye. It is the final channel. Be in the know. Ngabu lijotu kwa update. Wade fudemu wiki. President wa mwe. Calvin Kayanja, Immigrate Care Services Limited, abera atanye nsonga nga abatangaza ebintu nga gye babikubyeko analysis yenjawulo. Olunaku olwaleero twagala kutandikira ku Kadaama yakoze surprise n'abeera nga musajja ogwo wakuba ennyo Bulunoke. Owali omwagaza ki? Asaba kuba Bruno. Wakuba mbeera gye yalimu. Nakuba mbeera gye yalimu. Omuntu asobola okukyuka obudde bonna. Hey. Ne kati oyo omuwala. Era mu kukyuka. Labayo. Labayo. Leka kulabayo muganda wange soko kwatemo. Hey. Leka kukwata chintu kya muwendo kigambo Kadaama. Kuchiteka ku musiru siru ya nonye sente lwa mukwano. Kale soko buze. Njagalota odemo ya nesoge omugwagwa gwagwe yakolede Bruno ke surprise. Ushitake decho. Kwenda bo musamba Kadaama bali na value abagende bweru kukola ne chaba twala bachimanyi teri yo Kadaama musiru ayinza kuata sendeze kuzono nera musajja. Ushitake de. Sio njide mungi taandike bo. Iye ndio mugwagwa gwagwe yagendo kwebu damakomba walabu. Kwa itajena kumalako contract ya gendo kwebu damakomba walabu. Nganecha mtu wala tachimanyi ya korende Bruno ke surprise wa mulabye. Yusiteke, nemo mugata mba Kadaama wana abafebe tupu uliride. Abale saba saja ni bagende kwero korende obulambu wabu. Ubuma tiyomo de, tuja kuku wa mkoti guni. Mba Kadaama te tulinayo mfungu la andi gangoyo. Sina kutegia. Ya, anenda sebo. Umayu hati sina kutegia. Mba Kadaama te maina mkwano. Ya, andi bagulina. Nete ni yo Kadaama musiru waiza kusupplyizinga mtu ata mumanyi. Oya bachugwa gwagwa musiru omufungula ndige yagenda okwebu damako mu bawarabu. Ya surprisingze omuntu ata mumanyi. No surprising omuntu ata kumanyi. Mama wa alieri ne ze chikubiro tazirina ne gomezi ya mukadi wako oli ku social media sene kamanyi. Kakeke ka mitwalo 10. Mama we handiride mitwalo 10. Shifa kolera kakadaka gwe mwezi mulambo gwa Kadaama. Okola surprise. Shifa muwaka kadde. Munonyeko shifa mukwano gwange. Nei mumanyi nyoti bino bya mukola abasekerera. Nakamba na yeto naruana na narutalo kuva mu bwavu oyagala kola bya kwetega kujoga sente. Omwa akaguno bato gambye naye nako oyogedde shifa akolera akakadde kamu kwa surprise. Gubagambye akolera bwere. Ate surprise ngatulabanga ya rahisi kukakadde kebasasula kobango olira ngikubulira shifa ateka mu mafuta nokuddo kunonya aba abantu ataba abera nabo. Shifa akolera sente takolera bwere ate motofu. Ushegera. Ojango yagala okulya amasapulu gende ku. Ii, rwacho bo yagala okulya amasapulu. Bali nokuvuga okunonyo oyo omuntu. Aino kuteeka mu buddo gula byo mutumye. Then no buddo okukwataganya oli kwe gamba. Obomu wadde omulimu wiki. Ii, kubange bisera bingi agende no kuba surprising. Na atabafuna. Naddamu na aswama buswami. Ushegera. Okay, okay. Nemu mbere no yo nanze si wakanya siku surprising a muntu. Ne yetu value wingenya ate tuberemo na amagezi bani betu surprising. Oli muganiriza, oli muna muganiriza president. Muganda wange. Go vuge nziru sigwe. Kwa kala mbeje kwa wade. Neda. Akakade kamune chituhundu. Kale kankubuli lechino. Ne gwe chikuli kikira chitia gwe mwenyini ngokola surprise. Nenga ne gwe okulia surprise takumanyi. Nati nzo. Nzendebi ya batu wano kushosho media ne mburi yanga ne umutwe gwagala kugwa daruruachi. Omuntu tainache yali akukolede takumanyi. Tomumanyi. Neno okwataka sente ko. Obutaba na byakola musente za mwe muchakola nyo bwa Kadaama zenkubulira kati oyo mwana mulaba eyakoze ebyo ajakola myaka nibwe jina aba 10 bwa Kadaama nenga tabufunye mukanda
Kubanga sente zote zina mulamu ataina nsonga lwaki yagende bweru kukola. Wawo gira kakade kamune kakeki. Yainzo kwa yakubia. Sika keki koka. Yakubia kamusiku. Sika keki kwa nanze. Nachino onyereza kungata demu emieze eji. Emieze ena. Gumu eviri esatu ena. Okole. Sente muzimarira mbasajja. Guwagenda bweru nekole nila mbasajja. Balabye. Ogenda n'okumuno onyereza kongo emwala yaleka fizi musomero laba wabitruinga bazaddebo kati otandise okwekolako disservice gwe mwenyini waliwo obutambi obwafulumye ngabulaga mwana muwala ono Kadaama era neyo gyakolera obwa Kadaama si muwala mulungi ati katika nkubulire bana abaana okwetega kwe batandise okwetega mbana Uganda okimukirabye nammwe kati yoyonze muwakanira wandi tayinza kwetega ku muwalabu biwulira nti babitidde ne buwalabu. Bane baze bagamba ku office jebali yayagala bakama baba aba owulira ne bamuwo bukuru natandiko badulugumana lugambo olubera mu office ya lutwale katika kubulire ekiwala we kitugira okwetegera watu ukira okwetegera ku musajja atakumanyi na yata abakulaba obulabi inze aideyo chechane kiwale echo chinza nokuba chetega kuba walabu. Si chinza ku. Ati nkubulira. Mbwazi. Eyo mu Warabu je bali bakama bawe si ba Warabu. Ba Filipino bana. Awo yabete gakoda ne bamuwa obukuru okulira office. Nako atango lugambo luwera mu office. Naluwa wa Filipino nga yeno bamuwa mundo. Ati che nkubulira checho. Abana bano betutwale bweru. Betutwale bweru. Olaba wetega kubifana nyi muntu atakumanye na yata abakulaba ko obwenzi. Omuzimu gwe kibi ogwe wenzi bana mwe bichara obuchara bwa mwobute umuza ko no obutatulirawo ye problem katika nkubuli omo mwana kulinga kuto olaba ina wade ayakala atu kenga yali no lulenzi lwe kwana ndi nakala kubuli ba trendinga abachara bonna ku Facebook bana bonna echa sinzo kunno mamuganda wange ne mpuliranga no mutima gwagala kombo kamu kwe kusa echi chwala kwe kusindi ko muzinga gwa audio ize ne miri munsobalo jire kawo njigenda bilira omwana wo iririririri nyoko mama wo mwana mama wo mwana tata wo mwana yali ya mwegana mawulire ke gamu teka ko mwana oyo lwampaka bobe ngane mama wa mwana ya gano kumwagala. Mwana te yaliwa mwala ngatana fata yalinga wano kwani kati. Temuiga. Boro kube bitundu byechama bikufuke. Abantu bachuka. Abantu bachuka. Kiriza. Bruno koli. Abantu bachuka. Bruno koli mwolina goya galo kalaka. Yachuka. Hati katika kumulile. Nawe kenjini wa mwolina. Hati kala bayo. Hati ono mwana. Alaba umukiso kwa kukua alokusadja. Mwabulilite. Atele dobu luji kwe guno. Hati kankumulile. Banabana tebuchala buwabwe tebuwe umuzako. Tuyinza kungamba ndio tani kukwetega kumuntu wa internet. Oyo muwala muna ageno muno onyerezako. Ngaje yali abera mukusigula baka abasajja. Mukusigula abasajja babakazi. Oyo yala bika musiguzi. Uomerele muwalabo sigule Uganda. Uomerele muwalabo tani kukusamu sente. Wetege kumuntu. Gota manye atakumanyi. Na yoro bora bieko bora bie. Nomuti marina. Kwa wanene Uganda, atisita abantu bakiriza. Ndi Faridah alabi kukubanga, manji. Nese wakadama ya wadeyo na gamba, njakusitulao Faridah. Guwete ke mulugudo wa Faridah, mungato za Faridah. Abana bano bayino kumanya levo za we. Osege ya Kadaama, yono mwala ya anye linyarie. Ndiyera bide, ne waliwe ya kakoze kuinda ne jiji. Ono mwala versus Faridah. Ati katiche nkubulila. Bruno Carlo ndeko kwabo. Banabana baino kuigo kwepi mida. No kumanya. Fetuari kucheyo nenga tuli vere ambo. Manyachono umira. Manyachono umira. Ate manyacholi. Mwaleke kususu utabantu mbo chite. Kadaama is just a title. Oli Kadaama, oli Kadaama. Ate mwotakiriza ato oli Kadaama. Ngojeko wa Kadaama. Tukiriza mulimu. Gwolichi kuba mwana naenda bikaye soniza kujileta omwana asiba muulidi ya Jasmine usupaisi ngonawo jowe tuwe ka abantu bano tubabulira amazima wano basoke bakirize kichebali kibayambe okulo okwekula akola nyanga tebaye tebawe wanise ku bantu muleke kulimbalimba bantu bano baganda bafabage na Middle East mboli Kadaama na yoli kilala oli Kadaama kitegeza usigalo soko olwano kyejjemu olwaniso omuzimu gw'obwavu okyusobola mbu otandika okwewanika mu bintu ebitali saizi yo otandika okwewanika mu bintu dala ngoli levo yabyo
Muleke kubere yo kwate emyeze eno giteke mulenza atoyo sieka. Mm. Bagende bweru ne family zabwe ne bazireka ne baleka ba mama wabwe na abana be bazala be nyine ne babaleka ali kubalenzi be yasanga ku internet. Omusajja yakuzala mu abana ali eri afabu avu singa kwa wayambye no mu surprise nga twandisa nyuse nyo ntyo jukira gorwanye na ye. Omusajja wa muleka mu buliri nga ne mu nyumba tumugambye nti ogenda bweru ngo obwavu bubalumaba. Babiri. Na yoruwarelo, oruwarelo zifunye, olikumundu asiba kuserena. Na batajia kukuju kila wadoku atakala ambu kwa wadengo olimuru wadoku njiga. Chechituruma, temuju kila wadumwa temuju kila. Marabie deli kinga agamba, nti omwana mumuleke, buli muntu omulembe guno gwetulimu, wenkano kano. Omuchala asobola okunoonya omukwano, n'omusajja n'anoonya omukwano. Omwana wawe omukwano agunoonyeza ng'aleese vibe gw'empya. Tujja kubeerawo, ng'abantu naffe batandise otusurprise. Teri kitaba na kyatugamba, envubuka taba na kyatugamba, yali akoledde ky'omuwala, yali amukoledde wadde surprise, deri kayinza n'okuva. Yamutwala eyo. Wadde mitwala etaano, nga yamutwala wa. Wala yatwala deri keyuke. Oji tuwagela na kumuogera ko. Tetu inabude buwe. Oyo ayinzi nani kaina wade kube nyonyi wade nusuwe bibili bia inzo kusama. Ata abati ya nekube nyonyi inga wade yuke. Jile geza katika mkumuli de yuke ya genda atia. Kwe batu warubutu wazo kusitu renza una yomo leta wana mutumudimudisikati ingeko. Kwe wapu wangu lada wakana. Ati kaa mkumuli de. Kale tuta kuono mwana. Tonyi igira nyode liki. Kwewe ya kuwangu lada. Ati kumuli de. Wakama tamanyiku wataka zinda naka kuwanda. Tani kiteba inache batu gamba. They have to sit baulize chetu ba advising ngo bwano buto bakole chetu bagamba kubake bayinenge mwe bajoko za kisidinga olinda olidikite hadi kumulira tani your opinion ye jetu japo value winga kubanga this is totally nothing yali akole deche cha chaga manje yakole romwana omwana ya muwa future ya muleta mulai mulai jikwe waliola byenti chicha muwadde kati ya yize. Nze wama abali eyo nga mwagala kola surprise nze wendi. Bankolere surprise. Katika nkubuli surprise ya jinkolera. Kino njagala kiddeyo na aba bakwata sente za abantu bano nga bakola surprise kuba si shifa yeka. Mufune nnyo sente za abantu be mukwata be bani. Abantu bano mubayambe community ne society mujiyambe. Nze waliwe yankubire simu. Ngandi wano wenyini ntyalo kayanja nze gundi. Ine mugati go surprise mugato nsindikira ko binyozo nkoleza ankolya surprise ali bweru kuchi eh a surprising bali wanana kute kakuwe munyiso maga eh wo wonyiso maga banze nkole wa surprise nze ngoi wa surprise eh ngenda ne mugamba kati omanyi yes mbiganye bimudize mugabi atwala abantu mukyala abantu abatufu abamubereddewo onkole na surprise sikatengo wali ogenda gobwe waka atenda sio sikatengo na yefe tuvali winga nnyo nze omuntu omunako bwemba situtte bintu byomba nkuyami kati ate Bruno keno noti egenda joli. Oshigira bulungi. Oyakala kuvunana Bruno ke kuvuna surprise. Surprise era bali abalirire bintu biba muwaddo muwala mu descent. Kuba muwala yakikoze out of ignorance yakikoledde mu busiru kati tumubuliriddo muwala tegedde nakuye. Muwala watu kilo rekodinga voice note. Akikoze ngadege ngatali iko kamogo. Bruno ke. Kwata sente za mwana za yakukulidde mu bintu woboli wa mutima mulungi ozimudize. Yakikoledde mu butamanya munakwe nyingi. Ani nkubulira mubusiru mu excitement nakwate sente zandi mugulidde akataka mwala taina wadde kalina Bruno bwaba musajja nganze bwe nakola nze bankubire simu okunsurprising nabagamba ani surprising mbu Kadaama ali Saudi omukolera bulungi omukolera bulungi omwali bayizinza kutufu na abantu abantu sima okolo nabayo sachi ngonzo omuntu ali mu amagezi nakugamba manyi tovuma Namugambo ani surprising Kadaama yakamala banga chebwe ndibwe ngande batalina chakoze akuwade sene mikanti miyeze ebiri munkugulire mwe namugamba kwata sente zo nyamba genda we kwata na abafamilie omugulire mwa akataka on surprising akuchi mkolechi amaza yagala okuba surprise mpa nze toli nyawange oyinza okuba surprise nti okola bulungi ku da final time yeah awamba na buzibuji yagala ompe surprise nga dala dala daloli that level oshegede wherever yo yanziro si ah nga daloli that level nemwe kanikirira nnyo ku bintu Bakadaama mwerega lega nnyo
Bruno keto zayo chintu na chimu. Na Bruno kezaye. Bruno kezaye bintu na mwana. Izo niya sistemu yangu. Sebo mukuru yakubye nakayimba yakubye nakayimba yakubye ngayeba sasa kula hizo omukuru yakubye nakayimba ebintu bino bi diverting bidewa muntu omutufu oyo mwala inaba sajja abamusokako naba mufula chali kati Bruno ko muntu mano nyaba sajja bonu awawe bibe bali kwa yachi manyi burungi Bruno ke nge omuntu achimanyi burungi omwala tamumanyi bonate be manyi okuleko kumalira wala obudde nebo tuba tuyamba society kwate ebintu bitwale wa famile yo mwana ono muwala obagame nti mwazaalo mwana tayina magezi kubata mmanyi ne mwaba muzala surprise ene gwana mwe nino kunonya Bruno weekend kani kamubuze ebintu biwo mabikya waze waduwe ebintu ebimu ebintu nokutuka ko musinga to dafa no vera ono wagamba nti sebo mukaza kwego Bruno ensi yandi mwagadde nnyo no luyimba rwandi nyumye nnyo singa ya luyimbye bwati mbuki nti ba mama bazaro mwana ono ebintu bino kitufu yankoledde surprise na yenzi kirize ebintu bino bigwana mwe ina nabi twala otulide ulida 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 buruji abasajja abasoka ku mwana ono kuba tali mberera namu abamuzala mu abana ebintu bino bya yankoledde ne surprise yankoledde gwana mwe nabi twala yo kitufu mukirize mwazaro zina ina magezi Musuru mwacho Chumu ungina kubatu mejita tegera Na kuata surprise Na kunganya bulichimuche bamu wadene sende Na habitu wali daba zadebu omu anunu Kuba yengala habite inza kutegera Inti wali waba antu waba chivere De waba guana surprise Siba nubala bie ku Facebook Na yo wali ingatona waku kunyi ganyo Bulijosu chumanyi Nge kwanga lino goso nji waba shiba wafiki Mabai Senga wajima president Nye uli defoko Soko nyongere mukamu Uli defoko Kagenda katia Ulila Bamamu Ulila ulila uli At least an anon Yaman, a bit Takabolanga. Homo connect Zibanange. Kadaama won't almost sit on the ground, collect the supplies and yes, and now Munyame Momofoni Yakataka Moset is no. See, Andy, I got the Burunak. Now, yes, Nayadi Walia to the Nomu Viri Guadi Mukuyabi to Yakadama. I want you to send your Musirwa. Ama omusiru ayawukana ne sente ye. Ekyo nze yakigera. Bruno ke, nga bw'oli omusajja omutima omulungi. Tulya sente ya musiru. Jikwate jidaivati ngeri mugasaja. Na yogera angako njogere noti omusiru. A full party with her or his money. Omugeza alia cha musiru. Omusiru party with their money. Neye tuja kuko merera nobu siru wongo chiwala kuo kwete. Kako masaja. Omuwala komerera. Bruno mleke nevi oku yimba. Bruno musabye. Omusabye. Nane musaba noru yimba aluchuse. Bidye vyoku suta Kadaama. Gufego tumanyi mubyo nate musiru. Ya yimba kayimba na suta ni Kadaama. Ye, zebo na suta. Asikeri yonaba lala mungkole de sapula jizi. Mungkole, chiwala na chija yenga la biya ajo. Uweba le, abanjo kere la, bichi bichi. Kayanja to ya gara buru na ingi na mukutu sako wa noru. Na kuhon. Hati katika nkubuli. Tutula hotu ule wa nukubuli. Kati omusabye nungota ya gara. Hati kankubuli. Boko merera uli wofu na kakisa. Hati kankubuli. Boko merede na ulu yimba. Buru na kwa toru yimba aluchusi. Bwaba ya gareza studio nja kuzimu wa. Omano yakute miezi jena asige mululezi amaeti wadda afunye omulezi andi ofunye serebu ofunye ogaga omudwale mu family oyongereko kulinyalya family webuze webuze yasitulo lubuto lo mwana miezi mwenda yafuna ki yongero baju kizanti shenerebe ebera powered by Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba real estate business mugwanga Uganda tukayo bakubire simu wagende Kampala Road Babilis level 7 wamne nasa na kumastu opportunity bank building level 2 wajio kubasanga QR code ya itao ni namba za simu era tamla ni munafe Calvin Kayanja Immigrant Care Services Limited gowe na ya galo gende weru
okole kasente otutone. Wekula. Abato natewa itawana. Mbobo ya gana kutona itawala lanze. Wano teno kukia wonga abano watadao wawuli. Oli kansala. No babuli ya bagende mwere bakulobu sente bwabwe. Wacho kule senda teno uziza mbiechi siru. Na mungu tuwale bwere unze nga yandiyo. Mkwenku kuteko. Oja kuguka. Na ya mazima genyini kutuwala kore lida bulamu wona kuchusa bulamu bongo mtu. Omuntu afuna diya sanyo nga mazo kola. Oga maranai kafune kusanyo. Kuka kori yako kekapu. Ya utuliku mkoro wakugulao chizimbe cho. Wote kori yako sendeyo. Seto tenzekiru. Sikola surprise. Sikola surprise kubele. Katabala kano kungo hila surprise wano kutafaino cha. Kati katimba gamba. Oba kova. Kati wemuta ankole la surprise. Kono ya ino kuchisa sulila. Sike na kubele aunga teri. Fuwa yo wana yenga ankola nye. It is the final channel. Be in the know. We out.